Wenzige mwana wo magalanga nange mukama wange. Chimulira mulwana wo obutesiga mulwana wo obera muloko. Munnangulyeyo ndigenda ne muganzi wange ntomwoyo. Bwe ludyebukira mu lugonjo tebeera nsobi nange sobola kuteeka malombe mu mukaabu kubanga ekyamazima nze mbaawo nnyo lw'ebyo bye ntwalirirwa okukola so siyinza kwetagalika obusajja bw'ebulemeezi obwalema okulwanira enswa ate ne bulwanira envubo. Omanyi bagamba balemeezi nkucwa baazibira kkangaawe ekkubo nti yita wano ebbali wano enswa yange esaze. Muli balungi nnyo abatugoberera abaagala okumanya n'okuyiga ebintu eby'enjawulo ate era eby'ensonga. Tuli ku kyalo Kasudde wano mu ggombolola y'e Masuuliita. Eno nno ekyalo kino nze kwe nakulira. Ekyalo kino tujjayo ekitujja mu bifo eby'enjawulo tutambula tugenda wano na wali tunoonya ebyokuyiga n'amagezi ameekusifu ag'abajjajjaffe. Mulimu engero, mulimu ebisoko, mulimu ebyafaayo n'ebirala ebyokuyigiriza. Gwe mukutu ogwo guyitibwa Olulasangeye YouTube channel oba Olulasangeye TV gwe tubaweerereza. Kale nno gwekwate ngeri ya nkolo na kambe. Osobola ate n'ekirala mulangireeko bizinesi zammwe ku mukutu guno mugwagazisa abantu bazzukulu ba Nnambi. Subscribe, share, like, comment. Gabanako teekako ekirowoozo twagala muwagire omukutu ogwo sobole okwongera okubaweereza. Bannaffe mwe abali mu diaspora ebintu bino tumanyi nti nno bibatuukako butereevu nga tuyita ku mukutu guno. Mugwagale nnyo mugwagazisa abaana baffe basobole okumanya amagezi ameekusifu agali mu bintu bajjajjaffe bye baatubangirawo naddala olulimi, engero, ebisoko. Olwaleero tugenda kusoma ku lugero olugamba nti abagenyi makondwe gasegulira gannaago. Oyinza okuba amakondwe togamanyi oba ekkondwe wabwe liba limu liba kkondwe gaba mangi gaba makondwe oba amakondwe. Ekitabo kino Olulasangeye kirambika ku bintu ebyo naye mulina omukisa nti mwafuna ne Olulasangeye YouTube kati tutuukira ddala ku bintu ne mubiraba. Singa tuyunja ettooke mu lusuku tuleka omugogo nga guyimiridde, omugogo nga guno bayunjako ettooke. Kati omugogo guno ekiseera bwe kigenda kiyita gutandika okuvunda naye bwe guba nga gukyayimiridde guyitibwa enkokombo. Naye bwe guvunda guyitibwa ekkondwe. Bwe gaba mangi gaba makondwe. Naye nga bw'omanyi nti nno ku kikolo ky'ekitooke ekkondwe lino teriyinza kuba nga lituuse okubaawo nga tewaliwo kitooke kirala. Wabeerawo ebirala katogeza waliwo kino guno omwana gwa kitooke, waliwo lino lyo kuliko n'enkota y'ettooke Buganda nge Vincent ajja kulikulaga ate n'ebitooke ebirala era nga bw'obiraba. Naye basebo ne bannyabo abagenyi babageraageranya ku makondwe genkunnyonnyoddeko olw'ensonga nti ekkondwe lino bwe livunda era omulimi ajja n'alitema n'alijjawo n'alisiguukulula naye bw'alisigulawo waba wasigaddewo jjukira omwana gw'ekitooke omulala nagwo kiregeza nti guliddawo ng'ekkondwe. Kati n'abantu bwe batyo abantu tebakyala mu nnyumba omu era okyaza bano enkya n'okyaza bali luli n'okyaza bali luli n'okyaza bali ne luli n'okyaza bali ne luli bw'otyo osigala okyaza n'olwekyo teweeganyanga bagenyi. Mubeere abantu abaniriza. Mu Buganda twaniriza. Buganda eno n'ebimu ku binuubula ebyefunye kisaasasa kino kyakukyaza na kwaniriza abantu abavudde gye bavudde. Abamu bajja bagoba luuma ne bajja mu Buganda muno ne beesenza ettaka balibbye bagoba abantu abakadde baffe ku ttaka babakijjanya. Ogenda okuwulira bali mu bajja buzi. Sijja kusonga ku muntu naye bo beetegedde ate naawe wandaba otegedde abantu benjogerako abajja obuzi naye nga munnange lwakwaniriza kuno. Kale nno nzizeyo ku kino Uganda eyaniriza. Twaniriza abagenyi ne mu maka twaniriza abagenyi makondwe lirimu lisegulira linnaalyo. Bano bajja ne bakyala ne bawa ekyanya ate n'abalala nabo ne bajja ne bakyala gega makondwe getwogerako. Muli balungi nnyo mubanga ebintu ebyo mubitaddeko omwoyo. Nange saagadde kumanyira ku mwoyo nga omufuuyi w'eŋŋombe. Era saagadde kumanyira ku mwoyo nga nde ku ŋŋunda ndibagambye kubanga munnange n'ow'ekikamira naye bw'awulira nga ayoya kugagenda mu luwajjanga ate ne galeeta obuzibu nga naye ayogera. Kale nze Musisimbo Sajjofre Munnabusiro konge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwavu
atalina mazita lyange mbasiibude awangaale mu maaso moji. Wenzige mwana wo magalanga nange mukama